Abange, weewaawo, mbadde mbasaba, waliwo ebintu ebimu ebiviiriddeko ennyo obulabe mu bantu. Omuntu w'otuukira okuweereza emyaka 25, emyaka 30, 35, n'ova ewuwo ng'ogenze ku muganga oba ku mulubaale oba ewa ssenkulu yenna, oba oteekwa okuba ng'ekikututte okimanyi, oba oteekwa okuba ng'ogenze okugenda ewa ssenkulu omanyi nti omutwe gummazeeko wiiki nnamba, gunnuma naye simanyi kiguleeta, oba oteekwa okuba ng'omanyi nti ŋŋenda ewa jjajja eno gye bandagiridde, olubuto lummazeeko emirembe, oba oteekwa okuba ng'omanyi nti nafuna olubuto naye luyise mu kiseera kye lulina okuzaalibwamu. Abantu abasinga kugenda okuva ewuwo aba amanyi ekizibu ekimutwala ku musawo. Lwaki mutuuka mu basawo n'omugamba nti nsaba kunkebera? Ate ng'ekikututte okimanyi. Abantu abasinga mukemekkerezza nnyo abasawo okutuuka obbalagula obubi. Omusawo n'atuuka okukulagula nti kitaawo omuto yasimba eddagala ku malaalo yakubonyaabonya, naye nga bw'ogenda okumunoonyereza ennyo nga talisimbangako. Omusawo gy'olaze asula mu kibuga, w'asula apangisaawo, w'akolera apangisaawo, alina omwana e Naggalama asasula 90,000 buli ttaamu. Omusuubira kukugamba ki? Olowooza bw'onoogenda ng'omuzimu gukuluma anaakubuulira nti muzimu gwe gukuluma? Kuba oli singa anaakubuulira nti omuzimu gwe gukuluma obeera ogenda kusasula 30,000 gyokka mu mbuga. Okitegedde? Kyokka omusawo akwagalako ssente z'enju, akwagalako ssente z'ekifo w'akolera, akwagalako ssente za ffiizi. Gw'ogamba agenda kukusooka ki? Ajja kukusooka mulogo. Okitegedde? Muleetedde abasawo obbakuba ebikemo. Era abantu abasinga abeeyiye mu makanisa abalokole bazze bakosebwa emitima lwa basawo, naye ng'entambula yammwe y'embi. Ogenze ew'omusawo ennaku zino mwerumaaluma ne bbaawo. Bbaawo buli lw'adda takyatereera, ayombayomba, akusobedde, onootera na kunoba. Kati weevuddemu bakulagiridde ku musawo. Ekizibu ekikututte okimanyi, lwaki otuukawo n'ogamba njajja nsaba kunkebera? Nze nno mbawa ga buwa. Bw'otuukanga ku musawo yenna oba ssenkulu yenna, okwewala obulimba, tuuka ew'omusawo mugambe, bba wange ennaku zino enjogera bbiri ankuba. Tambulira ku mulamwa ogukututte. Tuuka ogambe jjajja nsaba kumpitira bajjajja, naye jjajja embeera ewaka omusajja ankuba, omusajja ansobedde tetukyateesa. Oba tuuka omugambe jjajja omutwe gummazeeko essande ennamba, omutwe gunnuma okukamala. Kati jjajja oli oba omusawo oba ssenkulu, ebintu bye yandibadde azimba ebingi ne bye yandibadde afumba ebingi gy'oli, ebiseera ebisinga oba omaze obbitta. Eyandikugambye nti tugende ku malaalo ekiro ssaawa 8, ebyo byonna oba omaze obbiggalira. Tuuka ogambe nti omutwe gunnuma oba tomubuulidde kyaguleeta. Tuuka ogambe nti jjajja omutwe gunnuma, mmaze wiiki nnamba nga ndi ku ttaka omutwe gunnuma, jjajja kye kindeese. Kijja kuba kizibu okukugamba kino na kiri na kiri na kiri na kiri. Omusawo ayinza n'okutuuka okukugamba nti bbaawo ewaka ye yaleeta eddagala. Olw'okuba ogambye nsaba kunkebera, weefudde embuzi, weefudde omwana omuto, weefudde atategeera, ogenze weesulise, olubuto lukuluma, lukulumidde ennaku 3. Kikulemye okutuuka ku musawo okwogera, jjajja olubuto lunnumidde ennaku 3, jjajja olubuto lundi bubi, oba njoka ze zinnuma simanyi. Kati bingi nnyo by'obeera oggalidde ku bintu omusawo by'ayinza okukufumbamu. Era jjajja bw'anajja okukebera ajja kutandikira ku lubuto okwo kwennyini kuba y'ensonga ekuleese tewali ndala. Naye osobola okugenda ew'omusawo nga lubuto lwe lukuluma n'osirika n'ogamba nsaba kunkebera. Jjajja n'atandika okukuba omweso, n'ayogera n'atandika n'okukubuuza olina ekibanja ky'omanyi kye baatunda ewammwe eyo? Ng'otandika okweteteggula bw'oba olinayo akatundutundu ke baatunda ng'ogamba nti ye waliwo taata wange omuto akabanja ke yatunda ng'atandika okugamba nti ee emizimu gyasituka bwe yakatunda ne gisituka n'agitwalako eddagala kati gye gikutta. Ekikugaana okutuuka ku musawo n'ogamba nti olubuto olunnuma lummazeeko ennaku ssatu kiki? Ebiseera ebisinga abantu bawaddeyo embuzi, bawaddeyo ente, bawaddeyo ebintu bingi naye ng'oluusi ebibakolebwako si byebyo. Okitegedde? Abantu abasinga ogenda okuva ewammwe oba omanyi ekikuluma. Omweso guleese enjawukana nnyingi mu famire. Omweso guleese obutakkaanya mu bufumbo. Okitegedde? Omweso guleese okwawulayawula mu bantu. Beera dayirekiti, vva ewuwo beera dayirekiti. Gamba nti mukama wange nina nina ejjute ennyuma, nina ensunda ennyuma naye nsobedde. Ekintu kye mbagamba simanyi oba mukitegeera. Genda ew'omusawo omugambe jjajja ennaku zino ntuulira ludda lumu nina ensunda emabega, ensunda efuukidde ensundo. Namerayo n'ejjute emabega buli lwe ŋŋenda ku ttooyi okupama mpisibwa bubi. Ojja kuba olina ebintu by'oggalidde bingi ebyandibadde bikufumbwafumbwamu. Jjajja bw'anajja ajja kutuukira ku mulamwa akugambe nti ogwo musambwa gwa ndawula gwe gukuluma. Ekigambo okukugamba nti bakuloga ajja kuba talina w'akiggya nnyo. Kale weewaawo era ekyo ekintu asobola okuzimbirazimbirako obuntuntu obumu naye era tebuba bungi kuba bw'omugamba nti omutwe gunnuma obeera tomanyi kyaguleese. Kale asobola okuzimbirazimbirako obuntuntu obukubba naye era bingi nnyo by'obeera oggalidde okusinga lw'ogenda wooloseero n'ogamba nsaba kunkeberamu. Nsaba kunkeberamu aba agenda kutandika kukebera mbuzi. Lwaki ogenda ew'omusawo ng'atamanyi kikuluma? Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.